Supaledi Suzan Mwonge, okutuka ku buwanguzi bw'engule y'abannamawulire abasaka g'ebyemizannyo abeegattira mu kibiina kya USPA eya USPA Sports Personality Award 2011 yamezze abaddusi Anit Negesa ne Moses Kipsilo wamu n'omuzannyi wa badminton Edwin Eklingi. Omukolo guno gwabadde ku Golf Course Hotel, amyuka pulezidenti w'eggwanga Honorable Edward Sekandi ye yamukwasizza ekikopo. Omukyala yali yasemba okuwangula engule eno yali Dokasi Nzikolo mu mwaka gwa 2007. Mwonge yawerekeddwako famire ye bwati bwe yategeezezza nga yakakwasibwa engule. Buno obuwanguzi bwa kakati bwo bumpitiriddeko kubanga abantu be made nvuganya nabo tekuli mutono naye at least wow kimpadde essanyu ly'amaanyi okuba nti bannamawulire basobodde okunzikiririzaamu ne banneebaza olw'ebyo bye nkoledde eggwanga ne motorsport okutwaliza wamu. Abazannyi abaasinze mu mizannyo egy'enjawulo be baasoose okuweebwa ebikopo byabwe oluvannyuma lw'okutuuka ku buwanguzi. Leero Suzan Mwonga ategeezezza nga bwali omwetegefu n'omwaka guno okuddamu okuliisa abasajja akakanja, ayongera okuwangula engule z'okuvulumula emmotoka z'empaka.